SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Nana Hub mouthwash liyedagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa dezama nyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyo gakasanyalala bosanyo bamolu sayisayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mufama sezo na nana yakakasibwa National Drug Authority. Basebo ne banyabo mbalamusiza amannya Mama Fina akwira abasabo b'ekinnansi mu ggwanga. Tuso okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafera abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fina. Mama Fina oba onoonya obujjanjabi oba weetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mitiana Road lunaku lubalwa Sunday. Mama Fina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fina simu ze zino 0772 458964 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook, oyo mufere si Mama Fina. Ngoye bazambalada negwe bagabira gomasi ngaali kya makata ajirete akwata ajirete nonanga paka webinagwayo nero mwenda twala kutanga kubanga yero badde nsaba bafurumye ntebe sigenda va wano ate bafurumiza ntebe zange otherwise ekyalo kino kya kungana. So kati gwe walaba ononga ziza ya mahali no gamba nti omusajja ono gwe neetaaga. Gwe neetaaga. Kiki kyasinga okukuba ku muko? Tewali naye olaba omuntu no gamba ono yeetaaga amubeererawo. Amubeererawo. Neddira ngabi abanzaala basiita. Namzala. Abakuza abasiita? Ee, mama wange. Basiita. Muko. Wange. Kyalo nazaa anoonya gwe. Ye nga nkugambye, mu byonna byonna, yagenze okulaba nga buli kimu ky'onoonya kirina. Agambye mu bitundu byatugambye, atugambye omukwano gw'alina, gukulukutanga mu bisi gwa njuki. Gwa kimmemmete. Binimwe bimwegambire. Nze byange bitono. Okuja ko ye kungamba kiyeddira. Yeddira ngabi. Yigaba yeddira ki? Omaru yigaba yeddira ki? Yeddira ngabi. Ziba zaabi. Aina kyagamba wani? Ziba za zirimu ebika. Engabi? Gwe odira ngabi ya kikaari? Nasoka ayogere iye. Nsose wuwo. Umaru bayiga baba odira ngabi ki?
Wewe dira ngabi? Zene dira ngabi ya bitanga tanga brown na white. Engabi yeye bitanga. Ya white na black ya. Ya white na black. Mm. Nayo obuzibu bwe buli omwami yeddira engabi ensamba. Omukyala yeddira engabi ey'ebitanga erina amayembe galinga agente. Engabi ey'ebitanga ng'erina amayembe galinga agente. Era ya brown brown erina ebyoya bya black n'ebyeru. Ya yeddira. Yeddira ngabi naye kati kye tubadde twebuuza nti omwa wale nga yeddira ngabi ensamba n'omulala nga yeddira engabi nga n'omulala yeddira engabi endala mu Buganda basobola okwewasa. Anti ebika biba byanjawulo. Kubanga bajjajja baabo babeera banjawulo. Okugeza edda abantu bagambanga nti ab'emmamba beewasa. Naye ng'emmamba yanjye mulimu emmamba za mirundi esatu ngezemmanyiiko. Mulimu emmamba eya kiruru ebwerenga mu nsito emmamba etangira. Mulimu emmamba eya nankere ebukerekere eyo yemmamba kakuboza. Emugambo emmamba eyagabunga esagala buwaya. Kati obwo obusolya bujuuka. Era obwemmamba eyanankere bw'aba agenze mu kakoboza. Manya wakakoboza oyo wanankere bw'aba agenze okwanja akirizibwa kuba ebyo ebika bijuuka biba byanjawulo. Kati ekyebuuzibwa nti bano bonna beddira ngabi basobola okwewasa. Kandi kati mu ngabi nze mmanyiye engabi ennyunga yeya ekyondwa ne wabaawo n'engabi eya nsamba ebuwanda mawokota ne wabaawo n'engabi eya ssengabi ssendikaddiwa ekalamba mu Butambala. Kati nze engabi zanjawulo era obusolya bwe bwawula basobola okwagalana. Naye lwakubanga abantu baffe baba bakitwala bubi ogamba nti nze nva mu ngabi eya ssengabi ssendikaddiwa ekalamba ttaka mugundi kati olwokuba oyatudde engabi omuntu akitwala ng'ekivve naye ebika obusolya buba butuuka ati baba bakika kimu era basobola okwewasa. Ensi eno Uganda enyuma. Okimanyi ekyo? Uganda etunyumira. Manyi nti no Uganda osimagiramu kati ne bw'otyo ogenda okudda nga ekulese. Kitumaze emyezi emeka? Tugenze okusanga mukonga yatereka dda. Nga gyendi. Ogezze. Alhamdulillah. Abaddamu nti omwana alabirira. Omwana yakatuuka. Asanze ngezze. Naye muko? Kwada munsawo ojeye kyeta kade nze mukowo ngaye muko kwata kwaina muwa nkoko kade katono nnyo nshamba onga muko kwata ha naye bwe bukompa nkoko ne bitabukano manya mukombe nkoko ya tebisoboka mukombe nkoko yange mukombe tebija kunda mwewe ko ono ye ali serious. Tuli kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga nze nkubuuzaako muzukulu waka wa Jassa Longo. Tukwaniriza ati na programu eno no ya sanyu ndi musanyufu nnyo kasita meetinga muko mukono wanyo lwaki nseka simanyi lwaki nseka anawo nyini wetwatuula wale omwana muwala yali avuddewa yali avudde 40 ya 40 nanjanangama mwagala ndamutuuza katebe kenyini kotuddekaako ne mubuuza oli serious ntende serious kajuira wano director womalu nga yimukamu bigulamu interview ne ziruma dakola ati tambulamu kati woko yale amale ka dress ka red kakali ne kukubira kasi munga mujje ndabe sere ato muteka mutwa galaga lagu
Tetu tuka. Awa haramuta munange. Nze kozi gwe nsamba. Nze yiga. Yiga. Nedira ngabi ate gwe. Munange nedira ngabi. No mugamba munange. Tengabi je wedira ngene nedira ngabi chigwa chike. Ha nze nedira ngabi eri ko torobojjo. Mwanyi nanze mutumideko. Allah. I'm going to go to the house. Ndudde muuliza. Unakoma muuliza au. Sitanga muuliza. So kamutumireko bambi. Chamu isano bubi. Simujukira. Chamu isano bubi nga maesi before. Misa janza tanja gadengaro. Mwendira gumu. Nze mwangala. Uchika chaleto buzibu. Kaina yugunaba gumu. Nimunga manguri ya bichemi. Ano watuteka maka sente wa ziwa adisani wa sanga wa kumukwana kidi wa kuhitaka alunda yina yina. Owa bedding ziba ina masuka, tawero, blankets, duvet kavazi. Na hiyo lalibili nganga, vio baba itaba ziwa adisani ziba watu ndamuka muka muna wa kusubuza. Kwa ya gano kutanika wichuduka checha bedding ziba tuki wajia kusubuza. Na hiyo ina hotelo yunga wala tazo jichosa vio na vio na beyunire. Wamone manafe, abanana, abo mouth. Wash, banono, baga mandi kwa tawanyi zibwa, kasu, akabia kava mkamwa, manyo ganye nyera, utikaye chokuye, chuminyogo gobe, chochagari kunye nyera, manyo kava mumsa yungo senya, we kwa tebanafi, we kwa tekanana, abo mouth wash, atela, wasuwa kasanga, kudraga shops, zikulio kumpi, ne mmalwa hilo, pharmacy, jevuli, we walebe supuli, banga nja wa chupula. Tuine muko Yiga. Muhammadi. Muhammadi. Tusa nsokula banate. Sani soba sanga. Olibulonji. Olibulonji. Na yo chawa. Ah. O chawa. Mjiba jito uwa. Na li manyito uwa tuwa mkwalaki. Na manyo uwa tuwa dayo eri na batu kula kwa imi kolo. Ah. Na tuwa itambi inji. So abacha. O mkulo ya uingire kumera kuruduo. Eh. Ela wendabe simi jensi tokirao. Basi woli. Kuyese kwa sachintu chona. Basi woli. Towa viyato. Saja mkwano lachini. Kwa angenyoyo. Sasa kwa indupe. Eh, sasa. Yetu kwa sifuri. Kasta ya wangula. Talo ya lu wangula. Sifuri. Sifuri. Ya waka lugezi gezi. Towa sifuri yako. Ingila inyumbani. Sasa kwa saidi yaje. Na jamu yenga toa mjemu yempale musipi. Na alijingira. Banku ila kasimu. O mayinti nina bansi vye. Mbukuza chichi. Mbukuza Muhammadi. Na mkamba kumoja kubayo. Na andudeyo. Tumbe ya yengila sangemu. Na andudeyo. Na mkamba wae. Waliwewe basi vye ufuzi wakamala yengi ya kisa. Tuvela yonyuera. Iya na yomalu. Wataka yeye chilabo. Malum msajja wa. Otobye, otobye. Msajja wa. Nengo bila mbobu gamba buti. Lambu. Kaba de tuli yawo. Katula ba. Namulaba chicho. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website. www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure.
tuba tuli yao nga tulaba amawulire nti waliwo airport naliko ko airport nga ogenze kwaniriza omukyala era nakubira bumalu ne mugamba bumalu batugoba mukoya tugoba nga tekisoka mugamba bumalu batugoba na gamba mukota sobola kutugoba muko Muhammad tasobola ne mugamba bumalu biri ku TV obiraba nanga ma TV sina yakayaweddeko ne nkwate mtwale biri ne mugulira yaka aga ntaka koka yaka ngagaweda mawulire nanga ba sibira bye ne mwaka katika lokuvira ku ntono nti mukonga agenda afuna omusama era ku muko yabaddeko ya porting agenzo kwanirizwa omusama onaga mate kisoboka nanga mukubireko yankubideko nakubira no mukakasa kubideko na mfuna kasoko mutumira ko mchala wange Shaifa bamitani Shaifa kwa galanyo baby mtu wange nyo kwa galanyo hani angomikiriza asiri nonange msaja mwangu nyo simu mpisembe na manyo mtu wabanga alieri ategwe ngolie no ngali mtara wa mawanga atenga temwera bangana ko pale kumana banga ko gomulu gwa susomula ba nali simmanyi kati bambi mukalubirizibwamu na yu mwaka mulamba kuvena mufuna tubadeo paka watu so kuda okuda kwe changa ni yita umaru ulusa linga gankuma ulero wala gendo okuda ndo za tiketi yoba ya lita afunye gundi kati ate na gate pass then ate na jia enkera ate na delay ingamu na tukaleti mzamula vila atuka kuhi bambi mbata mainti chatu gano kuita umma nga mainti watumia kujumia deliver the gendo kutuka watumia iPhone mbale se ya China Town yeda bambi yeye wana nisu vila yeye mvulichimi ogami tino mbali temwela banga ku mwefunda mutia na mfunira kusimu na mkwanira kuna kusimu kake sichi tegede yeja mini box yo kwa mini box kwa na agenda mwenye kwa musanga wa kutikito mwenye na mini box ye zena mkwana nzete bankwana ni msajia kutikito huko netukua tagane ndoza kito kuchanemi okunja kwa domo kazi mwenye kwe bali sibuli alikoti ya gendo kujia ngaze na wasa Nenga kwebali. Kwebali abategera. Nabara tegera nabo. So yale akola content kyo ya kusikiriza. Ata ina content. Nalaba just videos ze. Andaba mwala yebikirira. Mubisanyizo bya nali njagala omuntu byala biko kuba nabyo nga abirina. Kati atene nsanga nga nembisanyizo omuntu byayagala mu muntu nga nabya birina wanonga mazo kumulabako wayajja kululi wali nga anti byawukana kululi byali bisanyize ebirabika ya omuntu byanyizo kuba nabyo kati waliwo ebitalabika kati waliwo ebisanyizo omuntu kumala baguza sawe yimba Atubuza abuza. Yaani. Kaje ko. Atubuza abuza. Yavuda wanabirie. Nabide wabira kugira ho marusawe yimba. Na ye tubuza abuza matukola sho. Ekole myo kujja ko. Aba kutuya nokuli wazi. Lashe bazi kutikoda waji kusemeseza. Aje kozi jaji sebali. Boto wa gambia? Ate mulemi. Kasi lisi. Teka naba. Mamu koreshio. Tatuso wala paka kujeke sawe. Hei vudeko. Kanda beko. Nungi no. Hei sawa mbadina ipa. Abo jote kaba kwe yote yondala. Tajita demita. Mnibuso wakati nisari nyodola. Nadine sikuza kukua. Ama muko. Wakenzo oyagenzo okutuuka oluwo mamanyi waliwo nira mukolo wa mamta sura birungo sura birungo asobola kusibira ebintu nando nakule sura birungo wandegeya nduddo okuya ku nkokoyo
byampomera nga nyongobera nga mpereza deliver denga nelira ko neka toba yancha wanaye asoro kusibira obuntu nakuseka ko rusaniya naseba bwati ebintu katibo ogenda kugula kwa tamanyi kiri munda nakachumba nayo ogenda kugula nga kiri muri munda mama nga musuzi kati goba ko letero ruwombo ogenda dusanukula mara nyine ne nali nsubira Aya nyinyi rena ali nsubira. Ntegera choliko. Chala mlonje. Supunga checho. Mlema mlema bakole mpombo nate kama utunyonga tutunoze. Moko, wali wanta bakole mpombo. Nate kama omunyo batugunoze. Ate kama ebinyanya nyanya awo katebi woma. Ah. Ole munyogwanoga. Bambi mchala mlonja. So mubionabye nali nsubira byali. Bliche nali nsubira akiri. Siri disappointed ku kintu kyonna jali. So kugamba kati ovud mu byangu ngwa ovudde kulujja. Akulujja navako da. Mwaka mulamba just kibadde si kya lwatu. Kati kiri mu lwatu. Lwatu tuzze naye. I know more brother from Tawanya Tawanya. Na yenga tukirizwa kumubuza ako. Na yesi kati. Neta gango tudde wano. Mwasi. Tudde wano. Nze tudde wano. Ngo mkuteko wote popeke. Mkosefu kosefu. Nenja mkuletera koko. Pusa nyo kuchari waka. Ne kati nja mkuletera koko. Njaka nga tudde wano. Nga tudde kwa nakoza ambe. Otunyu miyano tuli mumbozi ya fe omunyia omusanga ngakirira ee tubalumi abayaye batusekerera enyo cha uliza ayo aha ayo ri mutufu ndeka mutufu ndude si uliza ayo so ono ye mukulaba mubimpimpi akasera kokumulabide tirukala kwa damu kukaba aha anti omuntu wagamba nti byenasuubira byensanzi yo sanzi Seza taba disappointed. Ate na ina anga kasa. Tijenze gwe ya subira. Na ye. Chiyari ya subira chiyafuna. Chiyari ya subira chiyafuna. Bami mkutumideko bebe. Mwagala. Sagala isa onyo vude nga simoge deko. Tawanka wanka. Mwagala kubili lufanyuma reda chika. Mbamu oboza. Na katuna inenge jakole ebintu bye. Mwenda na bakazi bera disappointed. Bakazi bera disappointed. Oke ndo kujayo gwa musanga. Ye yankakasiza. Yakakasiza. Yenze. Kugababera wamuyimbida kayimbaka Kenzo ebirungo byanoga nasima akaba kayembe kalo so kati plan yeri tusuya emikolo skati wasao like ete tuna bakugira emikolo ja sent atete twagala kola mukolo gutatulabika Kuba sente wezinalabika omukolo tujja kukola. Kati ye tali ku pressure. Pressure yaki? Abakazi babira ku pressure ajja leero. Noita wiki namba ga tuchale mbakadde bange. Programu eriwo yakuwoowa masawo. Tugenda kuwoowa. Totuleka. Saba na mchala nga simuwoowa. Hayo tugenda mu kisiibo. Tugenda tolokutuuka. Kisiibo kinagenda oyingira nga okuwoowa kuwedde. Inshallah. Wakusatu wawo. Taso wachikenda za kendeza hako. Tekisobo kecho. So tuina woku uwa. Tetuso wa ingila mchisiba ndetuliba uwa. Inshallah. Tuina woku uwa. Akasa kano kwa baze nga oli wano mu Uganda. Ngatuli mbugole. Ngamba. Mbugole wa kasera. Before. Namba akasera kwa baze nga. Ali yo ali nga ngoli eno longu wa Saudi wafunye abade Saudi abana be Saudi nga banelavu banelavu nina mukwano gwa ngayafuna omu Saudi na ye ya mulagalavu bambi abana be Saudi mwino mukwano
batumiddeko ate no mikwano gyange abasinga abaana be Saudi naffe batwagala nnyo so akasa kamaze nga yali eri ng'oli eno kibadde kiti Mbadde mbeerawo nga tunyumya kusimga naye eri wasobola okubeerawo nange nsobola video call nga ziruma era buki ekiba kirina okuggwera ku video call kati bo bo bakadama bakitegedde Nze seje tagi dana kwa bomu alikoseka. Baba seje. Ada wala kwa bomu akasaseka. Aba ya dede kwa dama. Nono na aseka. Baba ba. Kana wewe wakane. Tude tude yako kwa dama. Adama. Na ba mondekere mweso bolira. Kamada. Kamada. Womaru. Kloze mkamada kamada. Kamada. Kama. Kama. Muleke. Amulavi. So. Wala wea ganye. Kama tumere ndewo. Kama kumere ndewo. So ama. Wala kwa yogide naika. Mwuse kama ina muna nenzi kani yote gira. Boba chimanyi. Ku video call boba mkome nito jabala wabajia kuchiku gamba. Chiwela chitia. Chiwela wira ku video call. Ogumira ku mpola mpola. Like nga bolinde byaddala Allah like nga mwekuya ne mungama banaye baby I miss you I love you era buli msajja akwano we Saudi buli msajja akwano muwala we Saudi pa mugumu ajja kudda uwo gwe mukanye video calls so like video muzi kuba kiro misana zisinga nyuma kiro chwa watebe basi tebe bakaba baumulamu katono tebeba kabaumulamu fidiko ne uruguma fidiko kolo ne nyoka naye ekirobde babo sirifu oba okwano mwana we Saudi kyosoko kumanya bino kubango gabo obudde ngolina time boba to kisobola abakuyise mu ngalo baba mututte muwulireza mmwe abali muwulira aba oba olina muwo obudde ate akakwakulizo kabo akasoko inakuba na mukwano gwa ddala teri bya kugira kuti abakulemu bambi bayina mukwano gwa ddala nabanze singa kogera kube Saudi kubanga bomanyi manyiko gwenina ya gwenina musawu na oyo yote bode tinze ko kumusama oyo otya aneda gamba nogera ko yapatinga zolo na mchara wange owulira otya owulira otya nga omuntu akuwadde ekirabo ekisuka ku kyobadde osuubira obunene bwakyo bakuwadde ekirabo ng'osanyuka otya nedda like nkirese mu ngeri bwekyo ng'owulira otya of course mba inakuwira bulungi ekisinzira kirabo ki kati nange mpulira bulungi bakuwadde ekirabo nti n'omuntu gwe nali nsuubira asukka ku oyo gwe nali nsuubira so Bado cha tugamba nti udating omwana wa Saudi olina okuba ne love, true love. Yeah, true love. Ate beekyanga buli ddakiika eyita. Kati yeetaaga ng'otegeera. So bamanyi okwekyanga. Omusajja atategeera tosobola kandama wa Saudi. Kiki ekisinga okubeekyanza? Baba ne stress nyingi gye baba. Sikiri olina muwumbawumba otya? Kati anti gw'olina omugumya. Nina mukwano gwange naye ayagalayo omusawuda. Omusawudi. Tebamufunira kadama tebamufunira bamwefunira anti yagala kufuna yokko erogira kwa mwini bosi muko wachukozo otya anga kufuna yo anti ayinzo nonya na tafuna linga wange abana afuna linga so on number what time video kwa ilino kugira eh singo kweta echo mu byo nache kisingo bukuru kati tete ate wajukuba ngole ku best ha aneze si ali bosi ngamlala neze ku best Bestie, bambira mbuya mwagega naye pira bajogera ko nyoba ngamba banga abantu batuda yo mwenge buli chika cha mwenge juice njulira kubanga aliyo sauna masaji abyo nache kaje biri neze sikola gana nyo nayo bestie yo batu ni mtu waje sana sinzire bijogerwa ko sirimanye no sinange mbiulira buulize bagamba batu Uwabaya abakyala nga bali bwere. Olimba. Bwe mpulira ne nange sibirabangako. Kabala ujo kituufu. Kati ekyo. Omala kituufu. Cheka cheki. Ngo gwo singo. Sokoleke babira yodde.
Simanyi naku ntufu. Aleka kati. Manyi chimu babera yo. Nenga simanyi naku chize babera yo. Na ye, ebe lia mbusega au. Nga. Imbu, echinjo geza mbusina akobu kakafu. Nga ulira nange buulizi. Leki nga baba bakolaji. Asimanyi. Ne bala mpuli na hibaga chika cha bala. Nenga simanyi chitofu chigele. Tugenda yoko tulami. Ah, zanti kisora agenda. Dini yangi tenzi kiliza kuingi. Hey, kama kukozi uli musilamu. Tuwezi wani kama da musilamu. Nenga gira yone Patrick izepi. Ya baba, ababa kilizivu. Ndenda we. Faizu wala atu gagawa lako dungu. Atebu gagabuli yeyo. Musegu. Ah, simanyi yompulira mbo. Ndagenda yo. So, ngojeko kucha time, oina ngodetika kadama ino kubanga video call, ino kuma uli kasera, benyiza nyiza. Sajo mfumbo, tasobola detinga kadama. Eh, tuweze nze nganze. Akupa chilo. Ha, kabaka wedemu. Oo cha futa na. Ata kubirako imo. Imo je mpulira. Tewa kubirako WhatsApp. Application ya imo. Network ya WhatsApp wabwe ya Ghana. Uroba ni imo kusimu. Je mpulira yo imo. Ate te baba kwatira mu ntebe. Baba kwatira mu buliri. Wanji? Eh. Wanji sika wuli. Simu ya kadamu je kwatira mu buliri. Video call. Ngawe basi. Ngoli mubuliri oba webase bate webase lwaki si muntebe simanyi nange science ali awo nayo baba balozo kyaziza oba era mubiri genda keri mu kisenge buba a ekirala estruja kusimu ya kadama tongama nto inajju kwatanga oli buswa ekyo kiri kumwe babiri zikanya yo naye era cheka yizo ba insonge kubisa ku video call Arabeko. Hey, agume. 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 Naye siba wagira nze ko kulaga basajja ku video call. Muli wali abatategeera inzo okute bitundu byo. Eh balage bitundu. Anti ati chenga mbantu inzo mukuya ku video call. Na kulaga. No mulaga na kulaga. Nawe ngo mulaga. Ako simi yangu ndavu ndinge. Waba muntu wo. Naye sitechetaga ku buli omu. Kusaidi zombi kuyinza okubaako atali mutuufu n'ata akatambi. Ekyesa maba mukweraga. Sere bisinga abantu baba mukweraga naye. Nga mulaga kyekyo. Ekyakaza wano mukweraga nga waliwo akagamba nti kyekyo bebi wakula. Nawe wabala. Oba tomulimba mugamba. Ata aba muntu kati oba otya waki sa agenda okuddanga kiyalaba kuddanga kyesunga ate kadamu bato samulagako kite yagamba bato mwagala olina mulagako okakasa nti mwagala toba uwe kadama talinda kitereke yalinda kyalabyeko kadama nze tansubye kadama ina mateka mangi anoga nti ndaga Nyinga bambi baba n'omukwano ogwaddala na kadama. So, kati omulese ye waka? Mulese waka. Na mulese yo, navuddeyo ku makya. Twagala okuwaayo obubaka. Abo bonna bonna bali bakwepikira mu kaseera ako ke twali mu kali. Bali bakwepikira. Abambi nafuna dda. Nafuna dda omukyalo. Wetegereze ekimala. Okwetegereza neetegereza kati nalabyeko kati buba butasiima n'osiima sabala mwongere okumanya n'okutegeera wano mukwira mwesuubiza nja kusuulira abaana munaana nja kuzaala abaana simanga bakugumi n'abaana bisuubizo ki gwe ebyasinga okubeera nga bikugumya nga katambeerera ku ono At first, waleri nga mukwana. Ekisoka soka namanya omuntu. Gwali gwafunya oba gwatutte.
Nena ate namunyonyola. Namunyonyola chanyamba na ategera. Nshonga zoli saga mwongera linya. Nena munyonyola ne mugamba nshonga zomchalo yonga bwetwa ukanyi. Icha mazima tekubadde nti aim ya kugenda wabo bakufuna bintu. Sike kibadde kikulu. Ne ekikulu nali mwagala nnyo. Manyo mukwano guno gukozesa ebintu bingi. Ati gwali mukwano. Kati ana nyamba na kitegeera bambi. Anyway. Fe tukusanyukidde. Tulinda kuwowa. Yatugante kongzi. Bwo kufuna omuntu akwagala si kyangu. Nga si okudde okufuna ako. Funa akwagala kyangu kwanza abanjagala nina bangi. Nensi baagala. Naye okufuna akwagala nga nawe omwagala Lakati abantu abazibu omuntu kati waliwo wabeerera awo bangi abasobola okujja nga balaga nga akwagala naye nga bakubalako nti wenaagira ne ngendayo naye nankolera omukolo nja kuba mmaze nga singa baba batakwagala byala awo bangi abantu abakwagala nga balina kyebatwagalako soli muntu akwagamba nti bannange nkwagala aba akwagala ng'oggyeko bintu byala awo n'emikwano gyennyini tulina emikwano nga banajja ku pretendinga nti akwagala nenga ina kyakwagalako nga ina kyagala kino era wewe nawe nnali oyo obeera mukalaba kalaba omanyanga olabanga omuntu oyo nti ayina kyakwagalako omuleke awowaali kimuwe wefula omusiru okimuwe woba nga okirina nenga tomusembeza kubeera nti mukwano gwo kuba emikwano egisinga obungi gye tulina tebatwagala batu disappointi nze nomanya nti bannayo no ye mukwano gwa naye ng'oboolya gwoyita mukwano gwo alinayo ate mukwano gwe yamusingira era nga basisinkana gwobeera emboozi gwofuuka omubi so tulema okwesiba nnyo ku bantu abatatwagala omuntu bwobanga akulaze nti takwagala mumukwano asobayinza obutakikulaga direct naye gwotegeera omuntu nti takwagala anakyakwagalako kera kumacha doto musindikira ka good morning anaka kusindikira tomusindikira ka good night anaka kusindikira tomubuza ako asinga bonye mikwano fege tulina tujesiba ko bwesibi tulemo kwesiba ku bantu batatu wagala abantu batukowa abantu batwagala ke bebe tulina naye gobanga be mumbera nga jitulimu omuntu akulaga nti alina kyakwagalako we pretending okimuwe omusanyuse tomusemeza ku mutima kubanga ojja kubeera disappointed nnyo disappointment esokutwala mu depression so muko bangi asobola okuvaayo nti nkwagala naye nga takimiininga agala omuntu akwagala kuwiramu emirembe kitegedde so ku SB4 Media Tuggussa Enssonga oba ku busembayo bwosobola okugamba kwazi bakagamba mitaani Sharifa. Sharifa. Ile linya. Mwagala nyo. Kama wale kusharifa kato. Kata kuwele na iwe bade Saudi ya kakuma wa. Siye ye. Bade mgu saze. Tuna mkwa mkwa famenta. Hei, tuna mkwa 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 famenta Sharifa. Sharifa katete. Sibumani. Mana mwalo ya vunga pichi. Zampaka. Timu people four. Yabaddeke yaluje yabaddageze la side zeyo. Walabu. Tutado mami tubwa nonyo kutisaga. Swaka bi Sharifa. Ana bambi mlala. Mwereze yo bubaka. Nkwagala nyo mkwano. Bebe wange mwagala nyo. Azima. Chuna yachi manyo. Kutumideko. Kusubizo kuwa na upaka. Musubize. Musubize. Ebyo bimusubiza ulikada achi manyo. Sala tuwebulamu. Atukume atukingiriza ababebiso ya tobo wangazi atuweneza dedunye zenjagala balongo eh wakafunye inshallah afunye kati waraza yo baka wana wana baga magama amanyi jabali nabala bantu wafunye ata it will end in tears tabajja kuwangala bawereza yo otekuba kusalawo kwabwe kuba kusalawo kwa Katonda bane mugamba nti mujja kuba mwena nga Katonda siwe yakisalawo ffe mu Isiraamu tewali kyoba nga tojja kukiba
tekiri buli kimu ala kyaba kuwandikako abo ino kitukiriza munsi ntumirako baganda bange bakadama mwena bane mbagalanya muli mikwano jange nyonyonye cyo mukimanyi mbagalanya bange. Okay, kwa sibi familia Tuggussa Enssonga, mko Muhammad wa mburi dde, kati mungole, ubimpi mpikanyi lirokalaba, ageze, mungole, yale lave nyuma, ufunye wa mtu wako wagala, wale funye wa mtu wako wagala. Kwa wabela wano mtu nga taku wagala, wabela wano mtu wako wagala, wabela mtu wako wagala, wabela nyira unyirizi, nguo geja, tufuna wa mtu wako wagala. Ageze msajja watu twamukabiriranga tulabana ngero kamuseta yetira mu nyumba naye kama tayera bila bantu be nze muzukuru waka bajja ziwa ansanzi watu kama kasenda wasanga kwa kumkwana kidi baina kaona yena yena owa buildings batu kidi kuyagala kama kam nawe kuyagala okusubula basubuza babeta baziwa ansanzi baina tawero baina masuka blankets duvet covers bitimba bwansiri bina bina babirina babaita baziwa and sons abanafe aba nana abo mouth wash bo baku gamba ntaina amanyu akanyenyera akamakaba mwakasu akabiyo sinya gavamu msayi yopata wakosa kanana kujja kubera ngati wajusa zamu zokulu waka bajja SB4 Media Tuggussa Enssonga mbere bulunch mwelaba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then, Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Hub Mouthwash, lye dagale tufu, ye nega kasa mkuja njabe nduwa deza amanyo. Amanyo kwa kuruma, bosa ye chocha, obeji nyo kwa kaka sanyalala, bosa nyo bamoru saisai, obo gaiza rudarumu. Senyesa nana, na iwe gende deza abafere, teba kuguza kapa mkutia, musange mfama sazo na. Nana, ya kaka siwa National Drug Authority. Yafe Tuggussa Enssonga.